نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فاتقوا الله أيها الإخوة وذلك في السر والعلن يقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ألا فاتقوا الله أيها الإخوة إنه من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب أما تندى مجفق الله سبحانه وتعالى وياكبوب لنغمو Ngalla kwa balunga miza Teri ya sobra musu za bulunga mu Oya sinzibwa mbutufu Nga teri chisinzibwa mbutufu kujia kwa Allah Elanga ye mkwano kwa babakiriza Nsabe biengira nemire mbe Okubanga bideri yombaka Muhammadi Oyo Allah subhanahu wa ta'ala Weyatuma nga kya kusaasira eri abakkiriza n'emiromo gwange n'egyammwe okutya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga awo we wali ensibuko ey'okuwangaala obulungi mu nsi muno n'ensibuko ey'okubeera nga twesiima Nja kufunza byengendo bagamba ku lunaku luno kubanga olunaku olw'ejjuma luba lunaku si lwa kusomesa wa innama yawmul maw'idha luba lunaku lwa kubuulirira abantu baddeyo basobole okuwangaala wiiki yaabwe paka Friday jja ng'emitima gyabwe gizza obujja ogiteeseteese Nja kufunza kyenjagala okubeera nga twebuulirira nakyo nga nakyo kijja kubeera nti ensi nga bweyimiridde oba nga bwetambula olwaleero era lwaki ensi efaananye bw'etyo ekisooka omusajja oba omubuulize senga ayimirira mu maaso go n'agamba muti Allah Allah jabbo ky'omuliro ebiseera ebisinga n'akomaawo aba akulese tutegedde kiddako olwaleero bwe nnali wano omulundi gwe nasembayo kujja wano nabagamba nti obusiraamu bulwanyisibwa waliwo ababulwanyisa nga bafaanana ngaffe Anti Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba qaumun min jildatina kigenda kubeera kibiina ekyambadde emibiri gyaffe nga kifaanana nga bwe tufaanana weyatakallamuuna bi alsinatina nga boogera lulimi lw'oyogera teri yasinga kubuza nga muntu ayogera olulimi lw'owulira oba olulimi lwo
oluzaliranwa era olulimi lwo oluzaliranwa luyina effect oba obuufu bungi lwe buleka ku mutima gwo singa omuntu lw'aba ayogedde. Kyova olaba Allah tabaraka wataala agamba nti wama arsalna min rasuli illa bilisaani qaumihi liyubayina lahum. Saatuma mubaka yenna okujjako nga mutuma na lulimi lwa kibiina kye asobole okubanyonnyola. Omuntu buli w'abeera mu lulimi lwo emikisa egikujja ku kituufu aba ayina mingi okusinga oyo atayogera lulimi lwo, kubanga wa inna min albayani la sihru. Mu kunnyonnyola mulimu eddogo, ebintu bibiri ebisinga okubeeramu eddogo ng'era ategedde enkozesa yaabyo aba wa bulabe nnyo oba aba wa mugaso nnyo. Eitha aba wa mugaso nnyo oba aba wa bulabe nnyo. Eddogo erisooka okunnyonnyola, ate nga Allah atulaze nti ekyatumisanga abantu bali bannabbi n'ennimi z'ebibiina byabwe yabatuma lwa bayani arisala basobole okugitegeera. Eddogo eryokubiri sente, oli waba aziyina tawoneka, bwabanga mulungi ng'amanyi okukozesa sente aba wa mugaso nnyo era emitima gy'abaddu gyonna gyettanira omuddu oyo. Bagamba nti summiya almaalu maala, essente zaatuumibwa sente bihatha lisimu, ekitegeeza mu Luwarabu maala yamiru, ekintu ekikyuka kubanga yamiru kulubu libaadi, sente zikyusa emitima gy'abaddu. Muddu abadde afaayo ku ddiini ku busiraamu waliwo afuna sente n'alabanga ate takyagwanira kubeera wansi awo ng'alinga ategeeza nti ekyali kintuuzawo nakifuna. Kakati abantu abakowoola olwaleero yatakallamuuna bi alsinatina, boogera nnimi zaffe. Nabbi haddharana minhum, nabbi yatutiisa okubeera nga abantu abo nattabi'uhum, tubagoberera kubanga yagamba sallallahu alaihi wasallama faman ajabahum kadhafuhu fiha, buli anaabaanukula bagenda muyingiza omuliro jahannama. Waliwo abakowoola ila ibadati lqubur, okusinza entaana. Waliyo olwaleero abo alimu abaatiikiridde olw'okubanga yuqiruuna tawhidu rububiya, baatiikiridde olw'okubeera nga yuqiruuna tawhida rububiya, tawhidi eya rububiya ey'okumanya nti ani yakutonda. Allah agamba nti wala insaaltahum, singa obabuuzizza abaddu abo man khalaqahum, ani yabatonda, layaquluna Allah, bonna beegatta ne bagamba Allah. Kati omuntu ajja mu kitundu kyabwe walimu era ne mumwagala era ne mumugoberera, naye nga obusiraamu bwammwe bugendamu ebituli, kubanga zonna firaq oba ebibiina ebizze bibula bizze bibula lwaguluwu kusukka kkomo mu kintu ekimu. Bakhawaliji dhallu, bakhawaliji abaitibwa bakhawaliji baabula olw'okuba nti basukka ekkomo mu kweraliikirira nga bwe bagamba okutya akhira, ne basukka ekkomo fadallu ne babula. Kati bonna abazze babula basukka ekkomo, ne bano abakowooze botasobola kutegeera olwaleero bonna yuqiruuna tawhida rububiya, naye nga abawalimu abayina ensonga abasobola okusomesa tawhidi ow'emiteeko esatu bonna bonna they have been eliminated, basaanyiziddwawo mu society.
ni wajabu walimu aladhina yukiruna tawahida rububia abaka kasawo tawahida rububia nga abata liba silamu bunna bamu igatako uliyajina nagamba Allah Allah wahuyiza Allah janzije nalindi ya muwogo nalindi ndia katogo neka tabwe mfana nye ninye nyonyi la yastafidu min hadha alam omuntu wabuli jebe bigambo tafunamu era abamu be batera okuyita ebibooziboozi olwera abo walimu webali naye nga abo walimu abaliwo tebaleeta taathiri mu community tebasobola kuleeta njawulo nabasiraamu kubeera effective kubeera ba mugaso nakukyusa bulamu bwabwe mu mbeera y'eddiini naye nga bwe twalaba omulundi ogwayita twagamba nti bamustashirikun bagamba idha aradta boboya gadde antahdima hadharata almujtamaa alayka bi thalathi baka boboya galokusanya wo society onne kulakulana oyina makuba asatu ekubo lyengendo kwagala mu asatu lyekubo lyokubeeranga bagamba isqatul qudwa okujjawo abazungu kye bayita role model oba omuntu alabirwako an example to others yesonga lwaki olwalero yarfauna arrajulu attafiha basukulumya nokusitula omusajja owawansi weyatakallamu fi amrin amma nayogera ku nsonga ennene ezirimu okuyimirirawo kw'eddiini n'okuvaawo kwayo naye nga akutta omumuli ogwo tali mutakhasiso si specialist mu ekyo kyagezaako okutembeeta ku mitimbagano ebimu min almakhraj alfitan alyawm olwalera ebintu ebigenda abantu bateeka ku kiyama bejjuse baberenga bejjusa mulimu emitimbagano internet kubanga buli ayina obusobozi akwata essimu neyetunuzaamu kamera waliwo abo walimu abavuddeyo olwalero nga bakowoola abantu ng'akugamba nti owekibuli owa Supreme Council nowe Nakasero nowaawa mwenna muli basiraamu mmwe babu naye ng'ekituufu kikakata kw'oyo mutakhasisu oba oyo asomye oba oyo amanyi oba Allah gwe yateeka obuvunaanyizibwa mu nsingo ye wama kaana kubanga yagamba nti wama kaana almuminun liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqati minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid dini waliyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun ababantu Allah biyayogerako nti fenna tetusobola kuva wano genda Sudani kunonya kumanya tetusoboka fenna tetusobola kuva wano genda Saudi Arabia kunonya kumanya naye muvaamu abamu muffe liyatafaqahu ne bagenda eri liyatafaqahu fiddiini ne bakenkuka mu ddiini waliyunziru qaumahum bwe badda mu bantu baabwe ne babeegesa ne babagamba ebyo bikyamu idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun abo abantu ne babivaako olwaliro waliwo abaagenda naye nga tetukkiriza bye batugamba wabula tukkiriza mu abo abatamanyikiddwako na buyitire nti gundi ono yasomako wabula tumulabi ku social media ng'akowoola akugamba nti fe fenna be bamu buli wolaba omuntu ng'agamba fe be bamu n'omukowoozi ow'ennyimbe n'akowoola okusinza entaana fattahimuhu oba oyina okumweraliikirira tabeera mutuufu ekyokulabirako ekyo bakijjawa kubanga bagamba isqatul qudwa mu point ya isqatul qudwa bagamba alayka bi muallimi diringa
diringa nomu walimu, diringa nomu walimu. La tajialahu kima, mufule ngataina value. Mufule ngataina achi, taina value. Olwale nomu kowoze. Abagasibobwa yanga wababa yita. Ajia kumindia. Naga matono hapa seka. We unyomu tunga seka. We unyomu tunga seka. Teri ya inamageze chachifula kutuba. Kubanga. Bobo inamagezi webuza ntipine vigambo chiche tufunamu. Is it respecting abo walimu? Oba kubaka kanya. Simple. Kubanga buli akowola aba ina esonga lwaki akowola. Kati abantu abo kaumu minjildatina bafana nangamwe na iya deona ila na baba kowola kubazeri muli. Baga iskatu kuduwa aleka bil muallimi. Diringa neseka. La tajialahu kima. Mufule nga taina value. Baseka teba ina value orwariro. Na inga luwaba kowoze. Aba gama antinabu baseka. Sisobo la kubeda anga antegera. Nenzi jamu mwe. Aba tamanyi. Nenjo gera kubaba tumuamu. Katingawa ni wamu baseka sefuka. Nembalaganti abuwari mubabi. Ero buanga mugenda bumu tunuliza. Manyenti mubi. Sengamba dena magenzi. Kubanga nze okubasingana yabakumye kumye sengamba dena amagezi nandize kubala gabulunji bwe neyo muntu ajja ngatunude mu kamera akulaga bulunji bwabo bubi bwabo walimu wallahi ba sheikh babi bebakola kino nawa nkulirizanga ddalo ina amagezi. Oyoroza chakoola kirimu omulamwa ogogulumize eddiini nga Allah subhanahu wa ta'ala agamba tuwa mayu azimu sha'airallahi fa innaha min taqwa alqulubi wa hurmatillah. Ono seka ramzu kugamba sheikh wali naye nga nabi bwe yagamba nti warathatul anbiya basika baba nabbi fi bayani alhaq mukunyo nyola mazima kateri program yali abasajja eyebintu ebyo ebisatu bajja ne batonda mwenyingo nabaga isqatul qudwa okusanyawo kibeta roro modo okubanti omwalimu mu society tayina value lwaki liannakum tajtabiuna alayhi mwenakwe mukunganirako naberanga abawajjaha. Katoli watekeddwa okubeerawo campaign nga ye kigirese kunnyonnyola nti seka tayina value. Tewaliwo bwetaavu abo abakowola eri kabuli nze sobola kujja kugamba nti seka wabula nkugamba waliyo ababuze abakowola abantu ne bagamba mugende musabire eri kabuli abo abali wansaawo tebakyeyinza. Okumanya tebakyeyinza Allah lyatugamba nti bwoba oyina taata wo oyina maama wo nzenja bagamba kubanga obusiraamu bwe bungase nammwe nti mu umma tubaddemu n'abawalimu baffe nga ba Abdul Karimu basheikh Abdul Hakimu Senfuka basheikh Ibrahimu Kirya basheikh Mustafa n'abalala Allah aboogerako n'agamba nti wala yashuruna amwatun ghairu ahya abantu abo bonna bafu wala yashuruna ayyana yub'athun bonna tebamanyi ddiro bagenda kuva wansa naye omuntu akuma nakutwala ku ntaano basabe akuma nakutwala ku ntaano basabe kati omusiraamu n'avendaga nti abali baseeka mwawukanyeemu ebyenzikiriza oli bagamba nga ebikwatagana ne kabuli n'ebifaanagana nga kyanzikiriza togambanga nti baseeka baawukanye eyo khilaafu eri shaadhi teyina itibaaru fi sharia tebaawukana mu byanzikiriza haula abo nabbi beyayogerako nti duatun
bakowoze ala abiwabi jahannama bayimiridde ku miryango gya jahannama bakowoola basaabaze be bayingiza mu jahannama faman ajabahum yennaana abaanukula kadhafuhu fiha tebeesobola. Ali ibn Abi Talib abakoola eri ebyo tebasobola kukiyimirizaawo okujjako nga basoose kumalawo baseeka abali ku sunna ne babakuba ne babateeka wansi. Omuntu ali mu kabuli abate yeeyinza muganda wange nga bw'otyayo gwe okufa ne wejjanjaba naye bw'ali. Ali ibn Abi Talib yatwala abantu kabuli n'abagamba bakyala bamwe baleka ku nsi bwe mwaleka bafumbirwa emmaali yammwe nga bane ge mawulire agali eno gye mwava n'ababuuza nti madha indakum mwe muyina mawulire kiga musobola tuweyo wansi. Ali amirul muminin n'agamba be yali nabo nga bagenze okuntaana eyo okubawa ku salaamu yabagamba nti laukanu yantikun senga aba bali mu kabuli yawo babadde boogera laqalu bandi gambye watazawwadu mwesibirira abakyali obulamu abalamu fa inna khayra zadi zadi taqwa kubanga entanda esinga obulungi ntanda yakutya Allah beegomba okudda okusalira akezi kyokka omuntu akusitula kutwala ku ntanda mu basabi olaba obeera naye nga muntu wo akuluma ng'ava mu bulamu eno process yandikulaze nti abatakyeyinza Allah gan falawla idha balagati lhulqum abantu abusenga batuuse ku time ey'okuvaamu omwoyo nga bali ku ntaanaawo tarjiunaha in kuntum sadiqin abantu abamusobola obaddiza obulamu bwe mubeeranga muli baamazima ne baddamu oko obulamu abamuntu wo kubanga wa antum hina idhin tanzurun mubeerawo nga mulaba walakin la tubusirun mubeerawo nga mutunula naye nga temulaba what is going on nga temumanyi kigenda mu maaso n'olumwa n'okaaba ng'akyalimu omukka gwassa kiri kityanga avunze wansi tebakyesobola amuwaatun ghayru ahya mbategeeza nti abo abali awo wansi bafu si balamu. Aba balenzi bonna abakoola ku midiya n'ebifaanana nga bakulaga okukoolera kabuli si batuufu naye ebyo ebintu biira gye bitandikira kubanga ne Saudi Arabia waliwo omusiraamu bamutanga Abdurrahman bwe bamala okuleeta nga balese eddaawa yaabwe abatali basiraamu ey'abazungu gye baleetera mu bintu ebisatu gye muwulira bye bagamba nti ebintu bingi bye bagamba ne bagamba ilmaniya eyo ddaawa yaabwe eyo baddiranga mu nsi ez'enjawulo babeera balinayo bali representative ne Saudi yaliyo eyali akowoola eri ebintu ebyo waaba akowoola elmani omusajja oyo omukowoozi omubuze bw'ajja n'ayogera ku bwenzi akugamba obwenzi bubi kati nga naawe omusiraamu omanyi obwenzi buki bubi n'agamba okumanya obwenzi bubi togenda kuwa bakyala valiyo kubanga oba olabye abakyala bangi abaaki ab'enjawulo obusiraamu eyo si y'ensonga kuwa valiyo nabutawa valiyo lwaki mana azina bwaziyiza obwenzi bwo bwabuziyiza lwa nsonga ndala naye ono aleeta zize naye nga olwokyayagala okuyingizaamu ekibi noga nti abazungu olaba omuzungu ayogedde bwati bagenda kusira mu kaneda ssebo bakowoola kubanga bwoba onoobuza okowoola fittadaruji okowoola mu madaala omwana owa nasale tomutikka kidomola ogenda omubuza mpola kati baseeka abo boolaba najja n'akuba ekiboozi n'anyumya obulamu bwe bano abantu embeera gye balimu ey'obwavu embeera gye balimu ey'obutamanya beetaaga kubakowoola na bibagasa si kubanyumiza bulamu bwo ng'oli mimbali nkowoola ya kipasita naye ffe tetusobola kubiraba wabula nukaddisuhum tubagulumiza era ne tulaba nti baseeka b'amaanyi abatali basiraamu bonna bakkiriza nti teri atonda teri agabirira okujjako Allah naye obuzibu bwe buli kubanga ekyo risala al muhammadiya oba risalatul ambiya obubaka bwa bannabbi bugenda okujja adrakatum
ala dhalik bwaba singana kwecho ekyo kuberanga Allah bamumanyi jali muguru newe bwajja bwabalaga ani ayinza okusinzibwa kubanga bakimanya Allah jali eyatonda buli kimu naye nga basinza birala kana nnasu ummatan wahidatan bonna umali ekintu kimu buli woleta amazima ng'olesa tawhidi omutuufu olesa amazima abantu babajja kukyawo kati baseeka abo abakoowoola mu mulyango ogwo gwe twogeddeko mu bintu ebisatu bo bakoowoola nga bakulaga kumaakuma omusiraamu omwenkanya alina okugamba nti ekikolebwa oba baakoze mawuledi ku Supreme Council mawuledi teri mu busiraamu oba baagikoze kibuli teri mu busiraamu أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم البر الكريم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور غطفوندي كده ولو بتعمل منسي نغا إنسونغا يوكفوندا كوي بيانفونا بيانفونا بيفونزي أبان تباكا بيانفونا شتغين لفوندي كده ناچو خطبا يافي ekisooka kweyo ensonga abazungu mu babu yaabwe eya tagribu tagribu kwe kubeera ng'olaba daruriyatul gharbu olaba obwetaavu bw'abazungu okuba nti obeetaaga kibaita tagribu baseeka baffe baatugambe bakuliyetinga ekintu bayita kalak oba stress era omulembe gwe tulimu baguyita mulembe gwa stress kati abantu buli obwavu bwe bubalumye ne balekawo eddiini wujuhuhum obuufu ne babeera nga yattajihun batunudde mu buufu bwa kunoonya dduniya ensonga bbiri zengenda okyogerako ensonga esooka الله سبحانه وتعالى لو بسط الرزق سينغا ايانجولو زيبين فونا أغدو بي بابي فونا بوناني بابي دباغاك الله يوعي لنا لبغو في الأرض باندي يونون يمونسي قد وما ننزله يقام بي رزق الله تجيس إلا بقدر معلوم okujjako ekigere ekimanyikiddwa tewaliwo lizikiyo yakuyiseeko ekyokubiri akakanyigo kakuleetera litaalamu watarji ilai Allah kaleeta osobole okumanya odde gy'oli yagamba nti falawula ijjaahum basuna senga bwe baafuna okulabulwa oba akabonero ako tadarrau beemenya ne bakomawo ne bagamba Allah obadde ongabirira naye ebyenfuna bikeeye ebyenfuna biganyi nsaba ongabirire yagamba tadarrau senga beemenya ne badda gyali Allah akikola nga yagala twemenye tugambe nti Allah ekyakunjisa ekyakunzigisizaako obugabirizo obugabirizi bwo bujeemu naye ekomyewo nsaba busonyi oddemu ongabirire Allah agamba senga bakikola ekyo walakin kasat kulubuhum ekizibu wekiri ebyenfuna bwe byeyongera okufunda nabe emitima gyabwe gyeyongera okuguma bagamba emitima gyakaluba Allah kiyagamba walakin kasat kulubuhum وزين لهم الشيطان ستاني نيبا وندي لما كانوا يعملون ايو يباكو لانغوالو زبيبي توف ايو ينسونغا
Lwaki tetudda ngulu. Tetukimanya ekyo. Nti olusu Allah yinza okuba abadde akugabirira. Naye nga sente ozikozesa bubi. Musiraamu Allah yakuwa emmotoka n'okoleramu ebyembyone. Hala hadha kana mina shukuru. Okwali kumwebaza. Oba kwali kafu wali yakyengera kyakuwadde. Agala okomewo. Eyo ensonga lwaki obugabirizi kati tebukyajja. Chufula ba gamati. Fakultu istagfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursili samaa alaykum midrara. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Fakultu istagfiru rabbakum. Agamati mwegeye Allah basunuwe. Kubanga musunyi. Ajabatu nyisi zenkuwa. Awa inji walize mahali awa wene zade. Echo chikuwa atako istighfar. Okwege ili Allah kusonywa. Kubange chile sobu zibu faidhanati fi dunia kanyigoko na muusi. Enkola ganayo ne Allah mbi. Allah gabirira awa ine enkola gane nungi na ye. Echo kubiri bobo nonya sente. Chimanye nti ensi yonna abantu tebalina kubeera bagagga. Waliwo mina duaati betuogeddeko abakooza abatali batuufu. Tajidu minhum. Oyinza singana mubo. Mani yakulu. Agamba. Nti oli mwavu by choice. Oli mwavu lwakuba oyagala. Senga fenna tubeera bagaggani aweereza munne. Gwayogera ebyo. Bw'omala n'okkula w'essomero. Nga fenda tugudde wa masomero. Ani analeta abaana be uwo. Ani anatikula kwa yogere byongo limuka goleta konteina. Ani anatikula konteina yunga nange nese yanga. Huwa fadhalakum. Allah subhana wa ta'ala yabasitula. Ba'dhukum ala ba'dhu. Aba mufu Allah yabasitula mubyenfuna. Buli omu afune munne. Ne yaba kawoze bolwa lero. Baga manti fenda tuina kubeera bagagga. Kalla. Echo chao kanila ddala ne Qur'an. Mwegendereza abakowoze ababamalira data bakowoze ababuze olwera abantu banji dawo olwaleero obwobusiraamu buli woggulawo wuli abogera ku busiraamu banji naye olowooza lwaki tegulina effect mu society lwaki olowooza community eri bubi ng'ate abantu banji balabika bakowoola abantu kubanga aba bakowoze abasinga 95% abali ku mitimbagano si batuufu. Eddiini tebagijja ku buli muntu. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Mwino okwekenneenya bani bemujjako eddiini. Si kusosola. Naye lwakuba nti eddiini amaana. Bwakuwa ekituufu jana. Bwakuwa ekikyamu muliro. Ekyo ekintu ekiri ku leve eyo. Osobola okirisikinga. N'okiteeka muntu gw'otamanyi. Imma nar. Okwera likirira n'okwejjusa okw'oluberera. Allah agamba ati qalu wa hum fiha yastarikhun. Bagenda kwogera nga bali mu jahannama. Rabbana akhrijina fiha. Allah tukusaba otujjemu na'mal saliha. Tukole ebirungi ghaira alladhi kunna na'mal. Tuve ku bibi byetwaliko. Allah babuze nti awalam nu'ammirkum. Saabawangaza bbanga lyali libamala. Era abo bennyini abaddu bagamba abaalisikinga obukkiriza bwabwe ne babuteeka mu mikono gy'abantu abakyamu bagenda gamba nti laukunna nasmau au naqil senga twali tutegeera nga tuli bawuliza eri Allah waffe makunna fi ashabi said tetwandibadde muliro. Allah abagambe afalam takunu taqilun mwali temutegeera tolisikinga kye bayita bukkiriza kubuteeka mu mikono gya buli mukowooze. Emirembe gyagenda gimalawo. Owangali ebbanga lyonna ng'oli mu kwejjusa. Bagenda kugamba bagambe nti famalana min shafi'in. Sinayo mwolereza. Wala sadiqin hamim. Wadde mukwano gwange nfanfe. Falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. Senga nina chansi nenzirayo ku nsi. Aba abantu bemugoberera abakowoola okugatta fenna be bamu n'ebifaanana
Siba kooza batufu bagenda kuteka mukujusa okoluberera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana sami'na munana.